Omuyimbi Rema Namakula atusabuddemukko wali munnange akayimba ye nga bw'ogezaako munnange ate okulaba akatambi ako, ate nga Sheebah Karungi yeekoze ebintu wali, oh my God, azinyeemukko awo amazina n'alaga bannange, oh my God, alaze ettabbu ate nga munnange yaakavaayo nno agenda kubeera nno nga asabuukulula oluyimba munnange ate olupya bye ngenda okubeera nga nkutuusaakokko mu maaso awo. Kakasa nti nno osubscribinga kw'ossa ate n'okulayikinga vidiyo kisobole okubeera nga kitambulira ddala bulungi nnyo muganda wange. Bampita Jaminati, nsinziira ku Jaminati UG. Kakati nno mu byonna kansooke nkutegeezeeko nti nno Rema Namakula avuddeyokko wali awaniseeyokko wali akatambi ku mukutu gwe ogwa Instagram. Wabula wali abadde ali mu tuyimbiramukko wali, omanyi abadde mu rehearsal eeh ng'ali mu kwesetingira munnange, actually abaddewokko ne show gy'abadde agenda okubeera nga akubamukko munnange ate abawagizi be omuziki esayidi eyo oba bafaani. Kaakati nno embeera bw'eti bw'ebadde wali mu katambi, oluyimba luno ku kaliba nga bw'ogezaako okulaba amavoko yonna gye biggweeredde ka tusooke tukayiteeyitemuko. Yeah. Tomorrow I'll be waiting for you at Club Governor alongside Maestro Band. Yeah. Omukyala munnange ate Rema Namakula leero nno bwe nti munnange ate bwe muceekinzeeko esayidi eyo. Kakati nno ku sayidi y'emu nkwongeddeyoko wali Sheebah Karungi wabaddewoko wali akatambi akabadde kafuuse ettabbu wabula bannange Sheebah taggwaayo. Ssebo akoonyemuko wali ku ddansi ffiga bannange omukyala bannange yakola ffiga muganda wange ggwe alaba Jaminat UG eri mu kwogeza abamu munnange ate obwama esayidi eno. Wabula yonna gye biggweeredde kibadde kikambwe nnyo nga bw'ogezaako okulaba akatambi ako. We'll be on stage in a few. In like half an hour. Yes, but they are coming to get us. Yes. So let's Face, do the face, run face, through. face. Yeah. Without my dress, you said, yeah. Let's stage in In a few. In like half an hour. Yes, but they are coming to get us. Yes. So let's Face, do the face, run face, through. face. Yeah. Without my dress, you said, yeah. Let's do the Abadde munnange nga agoyingamu munnange ate crazy. Wabula ng'ate ku sayidi y'emu nnakyala ono Sheebah Karungi avuddeyokko n'awoomyamu munnange ate social media. Omanyi ali mu kusabuukulula munnange ate luyimba lupya. Oluyimba luno nga bw'ogezaako okulaba post eyo agambye n'agamba nti nno emboozi eno si ya Kaye na Kim na Kim K, musirike buli omu mu kitebe kye weesibadde nga bw'ogezaako okulaba lwe luyimba nno munnange ate olupya lw'asabuukuludde esayidi eno. Bannange awoomezza munnange ate social media esayidi eyo. Jjukira nti nno okuva lwe yava munnange ate e Canada mu by'okuzaala n'akomawo munnange ate mu Uganda abadde yaakataayo oluyimba lumu lwokka olwa Somebody olubadde lufuuse ensonga. Kaakati nno na luno nalwo lwegasse munnange ate esayidi eno weesibadde. Nno bwe nti nno bwe nkoze ggwe kasita obeera ng'osubscribinze ebisigadde byonna bitulekere.